amatovu amazungu. Okay. That is the English, I mean the Luganda name. Amatovu amachi? English. Amazungu. Mu botany tuguyita Silybum marianum. Naye nga tetunaba kulima tulabe benefits. Lwaki teka sente wokola ki? Olaba. Lwaki twagala okulima omuddo guno? Sebo. Okusookera ddala ddagala lya kibumba, liver disease remedy. Okay. Gujjanjaba ki? Ekibumba. Liver disease. Ekibumba kirwadde. We have a very sick river. I mean a liver, not a river. A very sick liver. Okay. Mulimu hepatitis. Baba bavuka gye bayita embwa. Oh. Ebika bya hepatitis omanyi bimeka kipako? Hepatitis A, hepatitis B, banatera kola Z and X. Nine. Alphabet zonna. Zisabule. Hepatitis A, C, E. So whatever the case. Okay. Remedy nungi. Waliwo cirrhosis, ekibumba nga kizimbye. Okay. Kibumba kizimba tugenda ne tunywa emandule, ne tunywa omwenge. Kati lino lyeddagala Thistle. Yes. Cirrhosis ekibumba kiba kikoze ki? Kikoseddwa. Era nekituganya okugenda ebweru ndwadde nga zino. Kibumba kizimba. Waliwo ekirala nekikola amasavu fate liver. Kati ye remedy. Okay. Ye remedy oba lyeddagala. Era bw'okitunuulira ba Asha ngenda basaba bakibalage. Okay. Kifaananira ddala ekibumba. Bw'otunuulira amakoola. Gafaananira ddala ekibumba. Kipaku wali olidde ku kibumba. Ekyaki? Ekyenkoko. Ate ekyente. Kya bbeeyi. Nja kugulira leero nga tumaze. Barakallahu fikum. Obugalo baddaza gyona njagala. Ekibumba ekyo bw'olaba blood vessels. Engeri gye zitambula mu kibumba n'ekikoola bwe kikola ki? Kitambula. Kye bayita doctrine of what? Signature. Amaanyi g'obubonero. The same way when you look at that plant, it looks just similar to the liver, our body liver. Yeah. Ekitegeeza omulwadde w'ekibumba agwegate ebintu ebimu Katonda yabituteera mu middo n'atulaga obubonero. Kati ffe tulina obukola ki? Obuzuula. Era mu bazungu waliwo n'Abajamani, Omujamani yazze wano nga kyekimuleese ku Lwokuna. Abonyeebonye naye. Yabadde anseemu omuntu. Nga kiruzungu luki? Tamanyi Lusoga, tamanyi Luganda, tamanyi Lugwala. Obiyita ebiragalalagala. Babi studying 1,000 years back. Okay. Ekirala milk booster. It's a milk what? Booster. This plant is a milk booster. Ogiwa abantu n'ebisolo gwongera ku gundi ku mata. Negeyongera obungi. Agannakazadde wamu n'ag'ebisolo. Ebisolo oba olina ente eyo ng'evaamu amata matono. You can give them this milk thistle. It is a milk booster. It will increase the milk concentration and also quantity. Kitegeeza abalunzi basobola okugukozesa. Amina. Ekyokusatu, omuddo guno era nagwo guyamba nnyo ku bantu abayenjebuka. Guyamba okukola collagen. Stimulates collagen production. Okay. Collagen ye elastika y'omubiri. Kipako olina emyaka emeka?
alhamdulillah ndi awo naatera okutuuka awo abasajja tetukwogera myaka gyaffe muzeeyi manye egigye kale ebyo ebigaso naye kati nga bwe twagambye omwenyango gujanjaba ki alaje milk thistle wa kibumba. Milk thistle is for the liver. Just know that. Point number 1 yeba key benefit. Chiri guli alaje kino ki kibumba. Kati awamanyi we gali, that's where our power is. Okusimba these new herbs which have market today and the future. Kubanga ensi ndwadde. Buterevu. It's a booming business ensi ki ndwadde. Naddala ekibumba abaana babaganya okugenda ebweru. Lwaki? Bulwadde obwo kibumba. Abantu balemeddwa winter lwa allergy. Kati kyovula abantu bagamba mu kusimba emiki ebimera bino. Bye bikyasinza okulisaakingibwako. These are the most researched herbs. Stinging needle, omwenyango, milk thistle, amatovu amazungu, garlic, St. John's wort. St. John's wort omumanyi? Simumanyi. Okay. St. John's wort, ginseng. Ginseng gwe mulondo gw'abazungu. Nabayina. Bayina. Ate abadinka. Bakyali agwaffe. Abasajja abo. Ginseng. Katulabe cultivation. Enima yaki? Yago. Cultivation. How do we cultivate? Tulima tutya. Okay. Okusookera ddala twetaaga biki? What are the requirements? What do we need? What are the requirements? First and foremost, twetaaga ettaka eggimu. We need loamy soil. Okay. Ettaka kwosimba ebitooke kasooli lye ettaka liba ki? Gimu bulungi. Twetaaga endokwa. We need seedlings. Tosobola kulima kintu nga toyina ndokwa zaakyo. Buterevu. Twetaaga foliar fertilizer. Foliar fertilizer mpozi kategeeza ki? Kipako. Awondeseemu. Awondeseemu. Ne weekend number. Si byonna nti bisoboka muganda wange. Nina bwe nsobola. Foliar kitegeeza ekigimusa ekyamakoola. Ekigimusa ekyaki? Ekyamakoola. Ekyamakoola. Kati lwaki tukozesa ekigimusa ekyamakoola? Bw'okozesa ekyobusa guno omuddo gukula mangu myezi 2. Osimba kati mu January ogenda mu makongola. Wangi? Naze nva mbwavu. It is a faster growing plant. Okay. So it takes 2 months to mature. So when you use manure, manure ajja kuba tannaba ku releasing nutrients nga gwokungudde. Kati twetaaga ekigimusa ekyaki? Kyamazzi, what we call foliar fertilizers. Okay. Because they give us faster results compared to manure. Manure takes a lot of time to decompose. Yeah. On average about 4 months. Requirements tuzimaze. Just procedure. We finish requirements, procedure. How do we cultivate? Stinging nettle. Osima obunya bwa inch 3 ku 3. 3 inches by 3 inches. Zino herbs ezisinga tetusima binnya binene. We don't dig big holes. Why? Nti biriira kumpi. They are shallow feeders. Tusima obunya nga buki? Kumpi. Tono. Akanya ka inch 3 ku 3. Inch 3 ku 3 kipakulwe lugalo lwa wakati. Naye tolutunuza mu bantu, olutunuzanga wansi. Emutaka. Bajja kukucapa oluyi. Njiwa amalusu. Olugalo ebiseera bimeka? 3. 1, 2, 3. So
that is the approximation. Obango okozesa ze bayita handy measures. Kwe kugeraageranya okwo. Kugeraageranya. Bw'omala osima ekinyonyi ekyo spacing naye ya 2 meters by 2 meters. The spacing is 2 meters by 2 meters. Naye mu line ebintu obisimbanga mu ki? Mu line. Mita 2. Kati olumala no simba. No miliki thistle n'omukola ki? N'omusimba. Bw'omala omusimba era yetaboola ttaka. Naye okusingira ddala ayagala nnyo nga ligimu ne bwe bali ya kisenyi oba nga kalo. Naye nga gimu olina okuteekamu organic fertilizers weekly. You spray organic fertilizers or foliar fertilizers weekly. Foliar fertilizers weekly. Buli wiki obeera okola ki? Kubanga akula mangu bw'onateekamu obusaabo bujja kukusala. Bujja tandika okuteebiriisa ku myezi 4 ng'ate gwe wamukungudde dda. Kwesatu. Kwebiri. Ebiri. Maturity mbagambye emyezi emeka? Akulira emyezi 2. 2 months. Maturity is 2 months. Bwe tumuharvestinga era yali season buli w'omusala yenna aba akoze eki? Kaweddemu. Temuba tebaba agenze. Talinga guli omunyango gwo guddamu ne gukola ki? Ne guloka. Ne gulanda. You know when you harvest, that is it. 2 months it's a gone deal. Kati tulabe yield. Yield naye eri 300 kilos guvaamu kilo meka? The yield is 300 kilos, equivalent of sting. Most herbs zituwa wakati wa kilo 3 ne 5 mu makungula. Ye range. That is the range. It's the range. It's between 300 to 500 kilos. Tugende maaso. Yesebo. Kati kamba balabalire mu cost analysis. Where is the business? Take a sente wokola ki? Take a sente wolaba. Kikyabalese. Sente ziriwa. Ziva committee ate zidde mu nsawo yaabwe. Okay. Money grows on trees. Kyotapuse. And it comes into their pockets. Okay. Kale. Kati. Esewo. Cost analysis. Mu myezi 2. Esewo. Oba osobola okungula. You can harvest in 2 months. In 2 months you can harvest. Ne bw'oguleka. Ne gukula ku mwezi ogwokusatu. Guteekako ensigo. Guteekako ki? Ensigo. It flowers and produces seeds. If you let it grow to the 3rd month, it will flower and produce seeds. Ne buli kilo ya ensigo tujugula emitwalo 4. Singa oguleka ne gumulisa. Naye amakoola oba gafiiriddwa kubanga bwe guteekako ekimuli ne gukola ensigo. Amakoola gatoniwa. N'eddagala likendeera. Tuli ffenna eddagala likola ki? Likendeera amaanyi. Kati ki ekiba kiddako awo? Kutunda ki? Buli sigo kilo tujugula emitwalo 4. Kati kira 3 ze ziva mu yiika. Ze sente mmeka kipako? Ku mitwalo 4 buli kilo. Kira 3. Kuba ogira find ziba milioni mu emitwalo emeka? 2 mu eka. Milioni mu nga atunza eki? If you sell seeds you can earn 1.2 million. 1,200,000 shillings. Naye ate bw'otunda amakoola. Esewo. Cost analysis eri bweti. Ng'otunza eki? Amakoola. Ekemu. Esewo. Naye egenda mwendo kwa 10,000. 1,000 seedlings. Buli seedling, each seedling is 1,000 shilling. Ng'otwala emu naye oba otwala za yiika buli emu ya 5.
tukusalirako discount sebo webale kitegeeza acre cost, the acre cost is 500 mitwala ameka atano. Maturity it is 2 months. It takes 2 months to grow. Twala myezi ebiri. Yield kilo bimeka kilo bisatu. Ekitegeeza ROI nakakuyigiriza kipako kategeeza ki? Return on investments. Webale nnyo. Sebo kirasi engoberero ogimanyi. Akakajozi. Return on investment ziba milioni meka ezo? 3. Sebo kubanga buying price mutwalo buli kilo tujigula meka? Mutwalo gumu. Enkalu ze milioni meka? 3. Milioni 3. Amagoba gofuna gross profit milioni 2 kitundu per 2 months. Muyika emofuna milioni 2 kitundu. You earn 2.5 million from an acre. Esewo. In a period of 2 months. Nga bwe nagambye ne gross teri net ki kuba waliwo leba simubaze nze bazijeko za ndo kwazo ka emitwalo emeka atana. I've just removed only 500,000 which caters for the cost of seedlings. Indala nesimbi mu myezi ebiri. Uswana osimba okwo mwezi gumu nakola. Hydroponic system. Esewo. Sente zikola kuki? Committee. Teka sente wokola ki? Sebo olaba. The great Sundowner. Eyomusanvu. Julius Nyanzi. Bakweya akatonda. Akatonda gwoludde. Nenga mwe bale kujja bambi. Kati tumugattako tutya omutindo. Amakoola gano organic obugwa buno obuliko bunafuwa. Tebufumitanga liri etovu egganda. Okay. So this plant is not like the other traditional or wild one. Yeah. The other one has a sharp thorn. But this one is a weak one. Okay. Kati bwokakaza obugwa bukola ki? Buvaako. Ikitufu. Nente tugalya fresh. Nga omwenyango so gulya fresh. N'ogutabula mu nvendiirwa. Kasita oguteeka mu mazzi omwenyango. Obusagwa bwonna buyingira mu ki? Munda. Mu kikoola. Naye kati milk thistle ye osobola okumukwata n'omukaza n'omukolamu powder. You can only dry this and use it as a powder. You cannot use it fresh. Okay. Because it has some thorns or obugwagwa. Checho. Any question? Yes. Excuse me, Professor. Yes, sir. I know some mathematics, but you said that the yield for the thistle is also 300 kilograms? Yeah, on average. This is average. Average. It can be more or less. Less. Yeah. And then the cost, how much do you buy? Or do you buy or I who? buy a kilo at 10,000. 10,000. It is less than, not 20. Yeah, and 10. Why 10? 10, it's a fast growing herb. Okay. And that's the market price. The market dictates like so. Okay, I was mistaken. I was calculating with 20 and I was thinking that either your mathematics is wrong or but mine can't be wrong. 10,000. Mukenkufu ye mulongo eh. So toyanziza nnyo omulongo kato kyeyune. Mbadde mbuuza kati senga nfuna ensigo ezo nsobola okuzipootinga n'enziramu n'enfuna ekibala ekirala. Yes, kisoboka. You can regrow. Kyabuuza nti osobola okusimba ensigo eyo. Kuba kati bw'oba okungudde kilo 3 mu yiika ate osobola okukola yiika endala 10. Kati gwoba osazeewo kukubisaamu buki, you can choose to cultivate for purposes of selling to the market or expanding your farm. Sebo Professor, mbuuza oba olina ku mbalirira ya hydroponics kubanga awo tulaze ekibalo kya 1 acre of land
naye embuuzi oba olina ku mbalirira ya hydroponics bw'oba olina 1 acre mu hydroponic ofunamu kyenkanawa bugendamu bumeka osobola kufuna kyenkanawa. Hydroponics, Yes. dry matter, 50 kilos. 50 kilos? Yeah. On how big? That system. 50 kilos? Yeah. Okay. Thank you very much. Kumitwala 5. Katulabe ono kyabuuza. I want to get for you hubs which have local and international market. Gino middo gyaleese abazungu wano. Ninga agala girima kubanga bw'oyogera milk thistle okitegeera kubanga lumu waliwo wano minister yalina allergy sijja mwogera linnya n'agenda kipaku ebweru Esebo. ne bamuwa Utica dayoka Yagenda bweru. Germany. Stinginoto gwe bakola ki? Bamuwa. Naye yali tamanyi lubotani. Kwaliko kigambo ki? Utica dayoka. Minister Dayeka. Bwe yakomawo ne bamugamba Dayeka nandeeterako. Ne mugamba bakuwadde omwenyango. Utica de what? Dayeka. Minister oyo. Kati yasimbye 10 acres. Ebintu ebimu tubireka wano naye nga birina a lot of meaning. Baba. Yeah. Aha. Minister Dayeka. Kati Professor webale nnyo sebo okusomesa. Yes sebo. Milk thistle kituufu ddala jjanjaba ekibumba. Kituufu ddala. Kituufu ddala kuba ne mu pharmacies mwali nga bamutunda nga capsules. Wow. Era tumuwa abantu abalwadde oluusi entumbi gundi entumbi emanyi okujja olw'ekibumba nga kirwadde. Kati tukiwa ab'entumbi ffe ogule capsules za milk thistle eza 500 mg. Omireyo omulundi gumu okumala ebbanga lya mwezi mulamba. Era ne bamugula ssente ddala nnyingi akakebe kali mitwalo 9. Akatini bwe kati. So bw'oyogera bw'otyo kituufu ddala wattunzi mukozeseza emyaka 7. Wow. Ate successfully. Naye nga nange simumanyi simulabangako wano. Naye nga nange mmanyi nti milk thistle gyali mu pharmacy. Ngenda kuwenda okwa dokita. Dokita tugenda muwenda okwa 2. Dokita agenda na 2. Ate nange nsaba kuba mukwano gwo dokita. Olinamu entumbi. Nze njagala bansinga. Ganda maamu ono. Sebo tuenza tweyanzige. Katugende ku Night Rose. Naye twongere obugalo bwa biodiesel. Afavali ne bwe tumalira wana.